Osibyo tia omulu nchi uwebali kwe kumira kuthibas yuji nyongiro kugama ntikwe atana wako toi wako gena maso o subscribing etu sobole o kuangira yo ama ulire gafe manji nyonyo tujia kubana tena mumasa utu kuangira yo mbinji ye rasa abuatio agena maso na wako engiri jie isamu etali nunji kushosho media njagalo kutegeza nti mchala we enjo ya video na tegeza na gamba nti buatale kila ukwe isa mune isa mchamu nyo bweto agena kula kanga na te mchawa amuvire bwato na gamba nti yeye mchala asinga okufumba obulungi etoke nalibobeza wali bulungi nyonyonyo ne yategereza rasa na mugamba watalekira okweyisa bubi agenda kulabikanga na tela ava mu bufumbo amulekewo ye ate mutabani wa Irene nambiru wanange bwato yakuziza birthday yengaweza emiaka 19 bane itumuyoza yoza okuza omwana omukulu bwato si changu njagalo bate za mwena abazadde echo mukimanye bulungi nyonyonyonyo newe sichogerera nyonuri nsonge yofenga wano ku the bus Uganda twagala kulabikanga na tera tumuyoza yoza okutoka ku miaka kukula eri miaka 19 bwekito na tera jina jukirwa nte omuchala eyafira kwe ya poti munange Toronto wali Canada umbiri gwe mkwano gwange teguna bana te kulabikanga gukomawo naye omuchala no kigambibwa abadde mama wabana abatano balamba njagalo kutegeza nti na tera kijja kuba na tera mu masawo ogezako okumanya bichi daladala ebiri ku muchalo no bwe kito na te tujja kuba tukwongera iyo kitalo nyo kitalo dala yate rape watyo antikaduka against maso na mutabukira ebyo byogenda kulabikanga na tela owuliriza sagala kumwogerera na iyo gwobera omuliriza tukwandiriza nyonyo wano ku the boss Uganda mnange tova wo atana bako subscribing a kujukiza tuwe yunge kona we muganda wange mwenye na ze yonaje we kumide oba Dubai kata Saudi Arabia umane yonaje usinzira noge na maso nukutu uliriza tusima tusimira dela sima nyo mulimu gwa madamu fifi gwakola omchalo yo ya gamba nti mama ye no mulungi talina kuleka mwana we kakati mukazi munanga gwe bobera ne prince fetu agala mwagazi chintu eshi muganda afenze ndi munyankole mba mulamu wo obo yomba obato yomba obuyambi tukwagala ne nawo ina musajja mulana ye mutabani wo bera naye kati noli mama ayagala buyambi sibwe kulabirira mwana we get my point clear era neyanza nyo motivation speaker mwenaje muri buli bigambo bya mukoze sabi malaka sera ne bivayo omuzadde omutufa ina kuba na mwana we simujawe kukuza mwana leka omwami oyo atusu atubulira obuyambi otu job kusanganga ngagwe bobera ne mutabani ongati wamuwayo wa kitawe mama noli omuchala wayagala okubera no mwana we simbubi omanya abantu bano mukotinga bubi gwe kakkana leka kweteka pressure nda ori ku pressure ya manje twaga kulaba atengo sikirira sin obuna tibawita na busungu pressure kubanga wagele okujira yo mujja ono gamba naye no musajja sibujozi oina kuguma bugumi kintu chikwate empola simbubi just tusaba kintu chimu buyambi era nga mama w'omwana bwe yakoze ekibwe yayogedde nga gwe bwabera ne mutabani wonaye kwayagala abere n'omwana we so wejje ko pressure ori ku mweta deko pressure bana ngoli kumpi kateka teka tozilika toko la chiba na basajja bazale bali na bagamba basajja be wana Uganda bazina bazale bali vega na abana byonna ababikola as long as omusajja gwe afuna muna Uganda expect anything at any time at any cost chite kwa kubawo buli chosubira necho lowoza atano yo mwana bayino muzako tukasta sakiriza kuzala mwana mwabantu bangu lutoba mani hama tume kulisoba ino mkwano mungi. Tasa kiliza kuzala mwano mungu. Mumusajja so. Sigala ngo limu kakamu. Tula. Fetu kuagala kwa chimuku mungu nyonyole. Ngeri joga manti hakuagala nyo. Mazima dalo so wolo kumutu nyonyole. Na atuwala yomu yambi. Otherwise. Fetu kulina kubu zimu. Tewete kakupresha. Tewete kakupresha. Mumusajja omulabye buku. Tewete kakupresha. Tewete kakupresha manjinazi. Ate tukuagala nyo. You are the finest. Wayagala datu kuogereko kapi utujibogereko tuwaze.
omuchara yabirese kati twaze tuogere tuogera mu buntu no te tuogera mu byakuyomba so te wateka ku pressure kubanga show yo wotu so genda jonu anaye wajitunuliza familia yotandise kubanga bujingo shegera pasta bujingo wabena muchacha preachinga muntu mu familia yeno muchara gwayagala ati show jize mulaini sigala ngolimo kakamu tugambira omwami please checho otherwise tukwagala nyo you the best.